Okulwanagana kuzzeemu okubalukawo wakati w'eggye ly'eggwanga lya DR Congo n'abayeekera ba M23 mu kitundu kya Ruchuro nga kino kisangibwa mu ttundutundu lya North Kivu oluvannyuma lw'ekiseera ng'okulwanagana kusiriikiriddemu embeera enenese bannansi ba Congo mu kusoberwa era basibye engugu zaabwe n'okukwatamu ebyanguwa ne baddukira kuno okubudamizibw. Omusasi waffe waatuukidde ku nsalo ya Uganda ne Congo e Bunagana ng'abantu we bali bangi n'ebintu byabwe n'abaana. Kiberuka Kayari omukungu okuva mu ofiisi ya Pulezidenti ekisoro akakasizza bino era nti ababundabunda bangi ku nsalo ya Uganda ne Congo. Abanoonyi b'obubundamu abazzeemu okuyingira eggwanga nga bava mu kitundu ekya Kiwanja, Bunagana ne Lwankuba ey’okulwanagana makati gamaje ga Gavumenti ya Congo n'abayeekera ba M23 rebels kuzzeemu. Agamba nti bagenda kola enteekateeka okubatwala mu nkambi y'Ennyakabande n'agumya ku by'okwerinda ku nsalo nti binyweseddwa. Tuli mu kubareceivinga okubateeka Nyakabande ku transit camp ne tubateekaniza then later ne tubasindika mu gazetted refugee settlement areas mu bitundu nga Nakivale ne Lwamwanja. Byokwerinda biri guruguru mu side ya Uganda. Bannansi ba Congo bategeezezza nti abadde tebasigaza kyakuzza wabula okukomawo kuno nga wakayita ennaku mbale nga kibajje badde okwabwe. Ebyomikompolo biri kuvuga n'osi twabivuga. Bino bibeereddewo nga bannansi ba Congo 209 babadde kyebadde badde mu ggwanga eryo oluvannyuma lw'ekiseera ng'embeereze mu nteeko era nga wiiki ewedde mawulire agabuutikidde twakulaga emboozi nga ba UNHCR batandise n'okutimbulayo weema ze babadde basa mu nkambi y'Ennyakabande. Omwogezi w'ekibinja kino ekyabayeekera ekya M23 Meja Wire Nyangoma ku maloboozi gaakutte akakasizza nga we bazzeemu okulwanagana nga kino kivudde ku gavumenti okusindika abalwanyi mu nfo zaabwe. Ariko gavumenti ya Congo arayanze pe kuganira natwe, baje kututera FDLR, FARDC, Nyatura, Mayimayi baje kututera ariko turabakubitse neza cyane. Bariruka pe keta tuzalirwe yakusakide kulire lino ku lw’obukedde TV.